Olunaku olwo yajja bulungi, twalaba mukyalawo ne ssengaawo oyo, okay, era nga banyumya, baali banyumya bulungi nnyo emboozi yaabwe, badiscuss nga wali toliiwo. Bwe wajja n'osangawo ssenga ne bakyusa emboozi. Mu kukola investigation zaffe, kyetwazula kyali nti omukyala oyo omunene gwe mulaba mu nnyumba eyo yali ssenga owa mukyala oyo suspect waffe, era baakwatagananga nnyo, era ne ku lunaku olwo baalina emboozi gye baali banyumya, naye omwami bwe yatuuka ne bakyusa ate topic ne badda ku ndala. Ne bakyusa emboozi. Omanyi byabakyala, okay, ebyabakyala nga bwobimanyi, waliwo emboozi zetunyumya nga tetwagala babba baffe babitegeere. Onfuna? So bwatyo ndowooza omulaba banyumya bulungi nnyo. Bwe wajja ne bakyusa emboozi, nakola ki, era senga n'akubuuzaako. Bwatyo senga yabuuza ku mwami waabwe ate basobole okutambuza emboozi maaso. Nakusaba omukyalo nakwerekereko. Kale bambi senga yali akolagana nnyo n'omwana we. Bamukwano. Baali bamukwano nnyo. Ofuna nga bamukwano nnyo. So era nakugamba nti mukyala we agenda kumperekerako mu ddwaliro, biki biki, ebintu ng'ebyo. Era nokkiriza n'omuwayo kasente. Ku mulundi ogwo abantu bano nga bagambye nti bakolagananga nnyo, era omwami teyafunangamu nkenyera wadde akatono bwe kati mu ssenga w'omwana ono nti oba ayinza okuba ng'akola ekikyamu. Wabula yamukkiriza asobole okugenda okwerekera ku ssenga we. Kola ki, n'agenda ofuna. So engeri gibambi gye yali amanyidde ennyo okujja ewaka, ebiseera ebisinga yajjanga nnyo ewaka, era nga bakolagana nnyo ne mukyala. Bambi yali sengaawe ddala nno. Kati yono oba gwe nandise senga ow'ensonga, nga buli kimu mukyala we akola ki, akimugamba, nga buli kimu bakikola abo babiri. Onfuna? Kubanga ne ku mulundi omulala, ndowooza olaba omulundi omulala, era senga yajja bulungi nnyo ewaka, azze obbalabako, n'abuuza muwala we naye nga taliiwo. So yajjanga nnyo kale ewaka bambi, nfuna. Naye ate mu kulondoola kwaffe, mu kukola investigation zaffe, omukyala ono simanyi gye mwatuuka. Anti Naye- nkya yajjanga alina byayagala okukola, naye ng'ate ze muwala we muwa ekitiibwa nti ssenga wa mukazi wange, eyo sirina kiyinza kukola waabwe. Kubanga ebintu bye yakolanga nga kati olaba wano eno, eh? Kati olaba wano azze muwala bwe taliiwo, nfuna, yali agenze ku dduuka kugula mmere ya nkoko, senga najja n'atandika okukwatirira. Mu process ey'okukola investigation zaffe mu nnyumba y'omwami ono, twagenda okizuula nti ssenga w'omukyalo ono ate alina emize emirala gy'akola. Naye nagezaako okumwewala kuba ssenga yali mukwano gwe, nga mukazi wange bw'akimanya tekijja kumuyisa bubi, naye nga mukazi wange mwagala lw'abaana baffe, nga siyinza kukimanya. Okikakasa tolina gye watuuka na Naye- ssenga oyo? Senga Aisha, ekintu kya sente Kubanga- kiwandikiraze. Nabayo nga Mukazi wange okubiraga akuyisibwa bubi. Okubiraga sandibiraze, eh? Kya senga kiwandikijjemu, omukazi okijja mumuyisa bubi. Labayo. Aisha, badde nkusaba ekyo ekyo. Okijjemu. Kale nkitegedde, ekyo nkitegedde. Ali Naye bamukwano. Ate bamukwano nnyo, naye ate omukyalo ono akikoze enfunda nnyingi nnyo, kubanga omulundi omulala era yajja bulungi nnyo, waliwo n'omukyala yaliwo, bwe yatuuka nayingira bulungi nnyo mu ddiiro ne muvaayo nga mwekutte bulungi nnyo. Omukyala ono yali ate afunye embeera enzibu ddala, anti yali afunye obujja obuyitirivu ennyo ku mwana we eyandibadde nga muwala we, era olunaku olwo yatuuka bulungi nnyo. Vaayo nga mwekutte bulungi nnyo, bwe wakwata ekkubo ne wemulungulamuko katono bw'oti, eh, n'atandika okuyombesa ati muwala we. Omwami ye yakwata ekkubo abawe space ate basobole okwogera ng'abakyala n'abakyala, wabula ng'ekyama akisirikidde, nga talina ngeri ki gyakigambamu mukyala we nti munnange sengaawo alina byakola, sengaawo ayagala kuŋŋanza. Era olunaku olwo senga yayombesa muwala we n'amugamba nti kati ate olina love nnyingi nnyo, olina omukwano mungi nnyo eri bbaawo, wabula ekyo ng'akikola lwa bujja. Ng'oyinza okugamba baki, namuyombesa nti kati kati okolagana naani nebbaawo, nga kiraga oba mwali temukwatagana, kwegamba kale nga tebitegeerekeka. Twali Okiwulira? tukwatagana, naye Era bwe omukyala bwe olaba omukyala bwe yavaawo. Bugwe bwe wakomawo nayagala era okukola ki? Era ku lunaku olwo lwennyini nnyini bwe yakomawo omwami ng'olwo bambi mukazi wattu yeemulunguddemuko katono, omukyala ono yasituka n'agenda omwami bwe yali nga talinamu yadde ensonyi ezigamba nti ono mutabani wange, era ndowooza omulaba awo ng'ali kumukaka okumuwa haaga, naye nga bambi musajja wattu aresistinga oba ng'agaana singa ono gyemize ate egimu gye yali alina. Komawo nayagala era okukola ki? Naye nga sisobola kukikola lwa mbeera. Aisha, kyekyasenga kyo tukizimba. Mukazi wange ajja kunyiiga. Mukazi wange mwesiga naye aneesiga. Bw'oba nga omwesiga wandize mu kalondoozi. Waliwo anti entambula olumu lwatambulamu nayo nga kikususeeko ng'omusajja. Olina okumanya ebifa ewaka. Kitegeera. Naye nga kyasenga ekyo tekikoze bulungi. Kansuubire. Nze nno gwoliko gwolimba nga ntuuka wala. Nga ntuuka wala. Kubanga amazima gennyini omukyala ono simanyi. Nze nakola okulondoola kwange, kamera zange ne zikwata buli kimu. So bwe tutambula bulungi nnyo, spy camera zaali mu nnyumba. Akufuna taata wange. Kufuna. Lumu olunaku lumu twalabako omukyala wo ng'ayogera ku ssimu. Naye nga era ayogera na ssenga. Jjukira essimu ye twagitrackinga. Okiwulira? Wabula bwe wajja ne bakyusa ki topic. Nga bwe nagambye nti omwana muwala ono yakolagananga nnyo ne ssenga we, wadde nga tayinza musuubirizaamu muze mubi nti oba amwagalira bbaawe, nedda. Yali gye twali tutrackinga essimu ye, twasobola okutegeera biki bye yali ayogera, era yali ayogera ne ssenga we, wabula bbaawe bwe yajja n'akyusa emboozi. Naye nga bw'omanyi nti munnange abakyala babeerako n'obuntuntu bwe boogera, nga buli secretive, tebaagala bantu kaabe bbaawe abimanye nga bya kikyala. Bwe wajja era n'akugamba nti senga afunye obuzibu ngenda kukola ki? Kumulaba. Kwegamba yeyo embeera gye nkoze ki? Gye mbadde nkugamba nti abantu bano baali bakwatagana. Ng'ebiseera ebisinga obulekana mukyala wo n'agenda n'asulayo. N'asula ewa ssengaawe. Okiwulira? N'asula ewa ssengaawe. Kaakati olunaku olumu twagoberera mukyala wo. Yava bulungi nnyo mu nnyumba n'agenda n'asisinkana ssenga. Twakola okunoonyereza wabweru w'ennyumba y'omukyala ono, era olunaku olwo twamugoberera n'agenda n'asisinkana ssengaawe, era beebo nga batambula nga bali mu gardens ezimu. Bwe yasisinkana ssenga, baagendako mu gardens ezimu. Tukyagenda ddala maaso ne programu yaffe Kalondoozi wano ku ABS Television Mukwano, era ndowooza mulabe gye twatandikidde n'okutuusa essaawa ya kaakati we tuli. Naye Mukyala wange ne ssenga. Ne ssenga. Naye abaako omuntu omu gwe basisinkana, yali mwami. Baalabibwako n'omwami omu mu gardens zino. Ng'era balaga nti beemanyi, simanyi oba omwami ono wali omulabyeko. Mwami wa ssenga wa mukyala wange. Omumanyi? Simumanyi. Basisinkana n'omwami oyo nga balaga nti beemanyi. Okiwulira? Era baba balaga nti baludde nga bakola ki? Nga ssenga yadde mukazi wange n'amutwalira omwami ono gw'ondaga. Nedda. Baage omwami we yava ewaka, omukyala we yava ewaka. N'agenda n'asisinkana ssenga ne babaako omuntu omu bwe bakola ki? Bwe balaba. Saagala okole conclusion yonna. Onfuna? Andi Kubanga kyesitegedde. ssenga Ssenga nga yatwalira mukazi wange Kati ogenda omusajja. kukitegeera. Kale ogenda kutegeera lwaki bagenda ne basisinkana omwami ono. Gende maaso. Onfuna? Bwe baasinkana omwami, baayogera era ne bamuwa hug, ng'olabye ddala beekola ki? Beemanyi. Ku lunaku olwo baalaga nti omwami ono baali bamumanyi bulungi nnyo, era baamwaniriza ne bamuwa hug nga bamusanyukira. Era omukyala wo n'atuula, n'omwami n'atuula, ne ssenga n'atuula. Ofuna? Kye nagambye nti buli kimu baakikolanga bameka? Babiri. Baali bakolagana nnyo, naye watuuka ekiseera ng'owulira okooye, ng'owulira weetamiddwa. Nfuna kuba kati bwe nkuddizayo ku emabega katono olutambi luno eno, Waliwo olunaku olumu mwali ggwe n'omwami, ne mukyala wo, mwanywa caayi, okiwulira? Mu kunywa caayi omukyala n'akugamba nti agenda kulaba ssenga, n'omugamba naye buli kaseera onoobeera ogenda wa ssenga, tokyafa ku nkoko, tokyafa ku mbuzi, tokyafa ku waka. Yenna nga mu maka bambi musajja wattu yanenyako mukyala we olw'embeera gye yali yeeyisaamu nga ey'obutafa ku maka gaabwe, ey'obutafa ku bisolo byabwe. Okiwulira? Era omukyala n'ayomba nnyo nnyo nnyo, n'ayomba n'agaana n'okunywa caayi. Oluvannyuma gwe n'oyita ssenga. Wabula musajja wattu kye yakola, yayita ssenga w'omuwala ono engeri gye bakwatagana ennyo asobole okwogerako naye nga tayinza basuubirizaamu buzibu bwonna. Aisha, olaba olunaku olwo nakubira ssenga essimu, nali obusungu buluma ng'ebintu byonna bikyankalanye nze gw'olaba. Oli omukazi yali atambula nga nfiiriddwa ebintu, nfiiriddwa enkoko, embuzi bazibbye, amayumba gaago, ebintu olaba omuddo alinga atalina bantu. Kituufu. Kyokka nkeera mu kunoonya ssente nze gw'olaba. Byonna actually si bisinga bula byonna ebiseera nga bimala nasinga. Bizinesi ezo ziraba nazimuteerawo ye nga ye ali afunemu ssente naye afune kyakola, naye atambula butambuzi. Nkole ntya? Kwe kujja ewuwo onyambeko munondoolere. Kakati ffe twakola okulondoola kwaffe, era olunaku olwo senga bwe yajja n'omutuuza n'omunyonyola empisa zaani za mukyalawo, buli kaseera aba atambula, ate aba atambulira wa we. Wabula ate nga bwe nkugambye nti bali baluganda, omusaayi gutya gwe gumu, akasaayi kaali ke kamu, senga naye n'atabuka. Ate ku olwo nayitanga senga munyonyole ng'omuntu ebikwata ku mukazi wange n'amaka, amaka gaggwawo. Naye ate senga naye yandaga nti nte nze mukyalo. Yayomba buyombi. Yayomba buyombi. Kati awo simanyi kyakukola, kwe kuddukira mwe muntaase. Yayomba buyombi olunaku olwo. Nga bwe mbadde nkugamba nti abantu bano we twafollowinga omukyalo okuva ewaka, nagenda nasinkana senga ne bagenda mu gardens ne basinkanayo omusajja gwoŋŋambye gw'otamanyi. Okiwulira? Nga bwe nkugambye nti baali bamanyiganye, ng'era olabira ddala si gwe mulundi ogusoose okukola ki, okusisinkana Kumanyigana n'omusajja. N'omusajja, naye engeri gye bamuwelcomingamu ng'ate yanjawulo, kubanga omukyalawo yatula na kumpi naani n'omusajja. Omukyala wange n'amuwa ne n'omusajja. Hug naye. Mwami, engeri gye bamwanirizaamu ono mu gardens ezo yali yanjawulo nnyo, era ng'olabirira essanyu n'omukwano omuyitirivu ennyo. Naye nga senga Omukyala waali. owange? Yes, okiwulira? Naye nga ne senga waali, ogenda kukiraba engeri gye kijjamu nfuna nga ne senga waali, era baatula bulungi nnyo ne banyumya. Onfuna? Investigator waffe yabalindirira okumala akaseera. Senga yakwata ekkubo n'akola ki, n'agenda n'abaleka, n'abaleka omusajja nani n'omwami N'omukazi wange. N'omukyala ono. Wabula bwe baagenda mu kubagoberera, balina ekifo kye bagendamu, tetwamanya byaddirira ebyali munda. Saabimanya. Aisha, omukazi Ah, wange ayingira mu gira lodge. Gira. Aisha, omukazi wange bamutwala mu lodge. Kakkana, seeka, kakkana. Okay, kakkana. Nga saawe nali nzikiririzaamu. Kati labayo. Aisha. Okutabuka otabuka, naye sooka oleke nkunnyonnyole olabe kino ekigenda mu maaso. Nabulinda singa bwe nali nzikiririzaamu, najja nga nkusako amabeere g'amakadde namwesonyiwa, ate nga yakola ebyo ku mukyala wange. Senga yatambulanga ne mukyalawo, ekigendererwa ogenda kukimanya. Ofuna olunaku olulala olwo nga tumaze ozuula amazima nti mukyala wo atambula nnyo ne ssenga, naye buli wagenda okusisinkana ssenga wabeerawo omwami oyo, buli wagenda okusisinkana ssenga omwami oyo abeerawo. Okiwulira? Senga singa Omulundi sokoleke. Soko kakkane, soko kakkane. Senga yakwanira mukazi wange abasajja. Ani agambye nti yamukwanira? Ate batambula bonna. Ani agambye? Bwe mba ntambula ne Florence, Florence yabankwanidde abasajja? Ate nga yajja nakunona, namujja naye wange. Kakkana. Aha, ati gwe osobola okukakkana otya? Laba laba, okakkana otyawo naawe? Labayo. Gwe kati. Labayo, seeka, kakkana, otunule wano eno maleyo. Okay, omulundi omulala tufollowinga mukyalawo, era yagenda ne ssenga ne bagenda mu kafo kaabwe we bakola ki, we basisinkana bulijjo, era omwami yaliyo. Nga bwe kiri nti tugoberera mukyala suspect waffe, era ne ku lunaku olwo twamugoberera mpolampola okuva ewaka gy'abeera okutuusa gye yali agenda, wabula era yali atambudde ne ssengaawe era gwe yali agenze okusisinkana. Bwe yatuuka mu gardens ezo mu kifo ekyo, era baasisinkana n'omwami y'omu gwe baasinkana ate ku mulundi guli omu gardens. Onfuna omwami yaliyo, ndowooza omulaba bulungi nnyo awo. Omwami yaliyo, senga ye n'akwata ekkubo n'agenda nga bulijjo nga bw'akola, kuba bw'amala okutuusayo muwala wo. Senga ye ng'akwata ekkubo agenda ng'abawa space basobole okunyumya bulungi, wabula twali tetumanyi kazannyo ki ke bazannya okutuusa we twabalemerako ne tumanya amazima gaali mu kintu kino. N'afuluma nga bulijjo bw'akola, kuba bw'atuuka n'atuusawo muwala we, ye ng'akwata ekkubo akola ki? Omukazi wange amulese mu room. Agenda, ndowooza olaba akafo kanene. Kale investigator yali a bit Bafulawo waabwe. Labayo nti investigator yali a bit distant, ngo naye osobola okulaba ki ekigenda mu maaso. Senga bwe yakwata ekkubo n'agenda, abantu bano ne batandika okulaga love gye bayina. Era ku lunaku olwo lwe twategeera amazima nti omukyala ono yali ayenda n'omwami oyo, wabula nga yakozesanga sengaawe. Kyano tekisoboka, so tekisoboka, ekyo tekisoboka. Ekyo ekitasoboka, senga kutwala muwala we bwa musajja. Oyinza kugamba nti mukazi wange yakola ebyo naawe. Nga kulwaki? Ani ono? Ono si senga wammwe? Senga ni mama w'abaana ne badda mu bintu ebyo. Era omulundi ogubakisinga bulungi nnyo, you know, nga balaga balina omukwano mungi nga bw'okiwulira. Nsala tebiriiyo, byali tebiriiyo bye mukola nammwe, tebiriiyo. Kaakati nno Ayiso nnimba, tebiriiyo. Labayo, labayo mukyala wo buli lwe yavanga ewaka, buli mulundi gwenkula Kansubire ate kati.